Juliet agonzibwe ow'emyaka 35 omutuuze mu Kibe zooni e Kawempe yasmatuse okugajambulwa abatuuze abeesaza akajegere nga bamulumiriza okutulugunya muwalawe Dennis Nakanwaki ekisinze okubajja mu mbeera ye maama ono okufumita muwalawe omulawo mu bitundu by'ekyama. Siri w'abakyala ku lukiiko lw'erosi agambye nti abaana be bamutwalidde mwannyinaabwe ng'avaamu omusaayi mu bitundu by'ekyama ekibawaliriza okusooka okumuddusa mu ddwaliro. Bano bayise poliisi ekutagonzebwe n'aggulwako omusango. Okusinziira ku musiri bazze bafuna amawulire okuva mu baliraanwa baagonzebwe nga bwatulugunya omu ku baana be nga batuuka n'okwebuuza oba nga ddala ya muzaala olw'endabika ye bw'ogeraageranya n'abalala. Genda ku poliisi ne tufuna ebipapu ne tumutwala mu ddwaliro naye maama we baamukutte tetutannamanya oba yamuzaalira ddala tetumanyi kuba enkuba gye yamukubye embinyi aludde ng'amukuba buli lunaku tamuwana mmere wedda amukubisa mulawo. Agonzibwa ategeezezza nti alina abaana bataano nga bwe bazaala mu basajja banjawulo. Ono asabye abatuuze okumusonyiwa kyokka bw'abuuziddwa lwaki omwana ono ali mu mbeera mbi abategeezezza nti ng'omuzadde aba alina okubonereza omwana we. N'okamukuba mu mutwe? Wamukubye kabina? Kirada kyakola yamukubisizaako kulungi. Ababuulidde ekimusuza kukunadde nga ekitebe w'abaana bano Emmanuel Kasozi gwakolaganye naye okumala emyaka 10 okubanga yagaana okubeera naye. Rogers Musana akulira poliisi eyokkalerwa akakasiza okukwatibwa kwa maama ono era nti wakutwalibwa mu kkooti avunaanibwe. Twebaza abatuuze abatulabula kwekyo kazi twamufunye tumulina wano CFPU egenda kukola ekisoboka kyonna malabe nga Kristo omukyalo oyo avunaanyizibwa. Moses Limisa yakusakidde eggulire lino.